entertainment. Njagala kuyisa wakantu kaneno. Abantu abali ku mitimbagano banji mu sharinga messages oluse zitayamba. Okwata message ebisere bisinga no sharing olwokubanga ogirabye gundi yagipostinze, ogirabye gundi yagitaddeyo, olabye ne gundi yataddeyo naye n'ogambo manyi nange kantekeyo. Kati waliwo akafaananyi akagenze maaso okubanga katambula ka Shakib ne n'omukyala ziwe na mukyala wa Bebe Cool. Akafaananyi akukalaga nti kafaananyi ka mabega ddala ddala era kadda. Olibu akute caption yeyo najiteka kwa ntikati Shakibu apepe ya nezuwena. Nawe no kwata no sharinga, no mla na sharinga, no mla na sharinga. Njaga loku bajukiza wana Uganda na dalabana wali ku TikTok wa sharinga information. Be careful of how you share the information. Echilala chicho sharinga, chicho sasanya, message cheri ko, bubaka chibu owu abantu, bambi chifu. Era zuwena muamu wali lizo kuvayo ni yeoza. Kuna abagamba banai, chibi okwe kubisa kafananyi, ne mukwano gwa ba wange. Echiraganti at that time, even now, inti mukwano gwa bawe. Era yali yekubya kifananyi na mukwano gwa bawe. Ngenda kubasa na Uganda. Nze nange by the way njibintuka ku olina kwata message naji sharing okwa jilabye waguli no ina sharing. Don't just share because you've seen. Fayo na wokulaba cho sharing chichichi. Mubaka chibu otambuza. So zuena wakoze bulungi wamu okuvayo na abantu n'obatangaza. Because charity chigenda koma. Obadde bagata nko kuyikiriza Bebe Cool wano. Bada nko kuyikiriza gwe kenyini. Ayibadde mu family. Ntate omwana yenkana ne bozala. Mbwate bichibi comments obo bidaba. Neye yavudeo na clearing. Yale ntula ne Shakib. Neye yavudeo na nyinyula abantu ku through his Snapchat. Nabategeza nti banangi. Chifana nye chucha da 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 da. So temuvi zakati. Insubira nti kati awa chitegede mchitegede. Era mutambuze mese. Entufu, muleme kutambuza bintu bya palapase, obo chitegera. Kakati datu kusonga yemwe yomchala Nyamutoro. Omanyi kakati erinya, line ngerijeri ya yangu yemu, bulijodi waikange pamvu, neri ya yangu yemu, kwa abantu ba muagade. By the way, abantu ba yagade minister Nyamutoro. Era ba muaniriza bulungi nnyo. Yomu kwa abo, abatono muzeyi ba wade ebifo. Abantu ne bamukkirizaamu mangu nnyo, ne bamwagala mangu nnyo, ne bamupapira okuba nti kwe gamba, bali excited. You know, Bannayuganda nga bakwagadde bakwagala, ate nga bakukyaye eva kukyawa. Kakati bamwaniriza minisita oyo, era jjukira nga bamutaddeko akakwate aka Edirisa Musuuza. Bingi nnyo abantu bavuddeyo kubanga bakola naddala bavuddeyo kumukolamu tuli si Twitter kati ebeera X ne bamukolamu X ebeera app kwega yali Twitter n'ekyuka ne bagifuula X. So bangi kumwe mugenze maso kubanga muduplicating pages mweze mukozesanga olaga Nyamutoro yanukula Kenzo naddamu Kenzo nayogera Nyamutoro naddamu. I mean mufachi nensi abantu mbaleke ba living obulamu bwabwe. Mwaleke, omwana akwata ekintu ekiri fake, nadira na awandika wano nti gundi ya zemu bwati, nadira gundi ya zemu bwati. Chiringa page ya Dr. Sebunya, Rema na makula ya wagamba, Sebunya taina social media account. Tali iko ku social media, byali bigambo bya Rema na makula. Ya wagamba, tali iko completely. Na ye muvayo ne muduplicating pages, as insinuating anti Dr. Yazemu, na yanukula Kenzo, manya Dr. na yanukula Nyamutoro, na gama mbu, nakole ensobi, okuagala omuyimbi, nange sirachi sala ba minister. Mweme njini abatonda wembozi. Ojitonda u, ategwe kenyini nojedamu. Kati ngenda kubasa babambi, temuono na reputation za abantu, let people be. Omuzungu agambate, let people be. Kale, ngenda kubasaba aba sharing ebintu on social media, aba sharing azi TikTok, abagala okufuka upcoming bloggers, abagala okufuka kyona kyemwagala okufuka. Making a sure information joina yentufu. Bobo sharing za kitufu, abantu genuinely bajja kwagala olw'ekyo kitufu. Wabula bobo sharing za mawulire amafu, era abantu eventually bajja kujjamu obwesigwa. So sharing ebintu ebitufu, abantu batandika okwagala olw'ekyo kitufu ekyo ky'okola. Ne be bagadde n'olw'ekyo kitufu nabo gye bali. Ng'oli agamba nti amawulire amatufu ngajja ku page yagu. So practice that osanga embeera ejja twanguyira naddala mu entertainment wano oba ku social media zaffe. Tukyali mu program kiri kitya? Kujjukiza Sunday eno. Retu inakava ka birthday run. Retu gendo kuduke emisinde. Wabula olunaku luno olwali era renyini renju geda ko. Tugenda kubera kula bamba. Era wetu gendo kubera ne mama haja te alange bala. Munsasire. Tugenda kubera kula bamba. Kwa kati njakuwa nsibulukse later on. Njakuwa nsibulukse temunsange noga wane dina toko zote. Njakuwa nsibulukse kati ngansolo bakundongeri. Mujakunsasire. Detu
Nganze Diana, njakuba mfuse Diana. So at the moment I'm Dina, ne wali njakuba mfuse Diana. Kati tugenda kubera ne Diana, wali mulabamba. Era tugenda kubanga tuli mukasiki akakabaka birthday run. Ngenda kusaba gwe namunayigana solo tweyungako ekyokyo olunaku lwayo kulabamba. Jangu oberewo onyumirwe, jangu oberewo tukuba omuziki, jangu oberewo tuyingire akasiki, tukafulume kumacha, tukasulemu neera ku Saturday, tukaveemu ate Saturday kumacha, ngorale tugenda mu lubiri directly. Kubanga tugenda sigenda genda wera saa 10 ezo kumacha nga tefe tuli mu lubiri abanji bajja kubanga bakuwerezo okusinza mu bife ebyenjawulo ngenda kusaba otweyungeko ate wano ku program eya kiri kitya ne ku terefai na yonna kubanga byonna tugenda kuba tubiraga gula kitiyo ku mitwalo ebiri joka joka ku omujozo ogufune ofune akasawo kaakwo mwabufuula bwakuwera mu bukuwa baana kutwala ku masomero ofuniremu ne botro yaakwo byonnobere nabyo olinderu mu misinde kiriza soke nkange mukatuno nnyo atebwe mbanko miyewo wenyine wenko miyo ngendo kupanga ntandikira binji byenkutegeke do rwaliro rwako bachi ndoza sandi yogedde binji atunandi bademba kuba buku muziki ne babanga banyumirwa hajati sheka tubibu abanga bwatu bwasazeewo amen ani agana ne bananke ebintu bineno nabya ababyambala tubabwe bitibwa simu bubi nzemba bwe kitibwa abambala ebintu bino ngosiba mu kijjowo kino kuva ku macha paka lwaggulo bambi mukama akibabalire Allah akibabalire kubanga bambi mpulira nga kale tugendera hajati hizo sima tukechigambo wan kankomeo wa maba hajati banange temuvako ku program chiri chitia andi chambalo abo kitegera lolo sitonzi jawo nokuwa